Ngemu ku nteekateeka ey'okutereeza disitulikiti ey'e Wakiso okulaba ng'etuukana n'omulembe ogw'Ekibuga, abasuubuzi abakolera ku luguudo oludda ku kitebe kya disitulikiti balagiddwa okulwamuka bunnambiro kuba si baakukkirizibwako mu nteekateeka eriwo ey'okulongoosa oluguudo luno okuggyayo ekifaananyi kya disitulikiti. Ekiragiro kino kivudde wa ssentebe wa disitulikiti ey'e Wakiso Dr. Matia Lwangabwanika bw'abadde alambula omulimu gw'okuyiwa kolasi ku luguudo oludda ku kitebe kya disitulikiti ogugenda mu maaso. Abantu ne batandika obutamanya wa muntu wayinza okupaakinga nawa awateetaga kupaakinga, takisi yandiiseewa, w'ebigere ayitewa, booda yandibaddewo, ekyo nakyo ne kibeera kizibu. Kigitwaza mu mirundi ebiri nti okusooka tulina okusoomoozebwa ku ssente zijja mu Wakiso. Bw'otulina bannaffe abatulinaanye baba betulinaaniganya aba Kampala, ssente zibakozesa enguudo si ze tukozesa enguudo. Omwaka tukola kilomita emu, kyokka ng'ate Wakiso disitulikiti erina kilomita 540. Kati tugamba ku sipidi tunaakola tutya enguudo zino sobola zikola ki okuzimalayo, ate nga tumanyi nti abakulembeze bonna abasinga basula mu Wakiso disitulikiti. Era abazadde mbakubiriza abaana okuzannyira mu kolasi oyo nga tannaba kuwola. Bw'anaaba tannawola wa bulabe nnyo eri obulamu bwabwe. Ono abadde wamu n'akulira abakozi ku disitulikiti Alfred Malinga wamu ne Engineer Sam Mwesigwa kw'ossa n'abakulembeze abalala. Give us space. We are not intending to put a raised curb to stop their business. We shall tell them we don't want parking area. If you want, push this container inside. You create another line. Dr. Bwanika agamba nti Wakiso nga disitulikiti emaze ebbanga mu buswavu olw'embeera oluguudo olugenda ku kitebe kya disitulikiti gye lubaddemu nga kyekyabawaliriza okuluyiwa kolasi wabula nga si baakukkirizaako abo abatundira ebintu ebbali waalwo kw'ossa n'abo abalusimbako emmotoka. Vaako byebiri ebyogga nti luguudo lwa town council tugenza okulaba nga aba town council ng'oggyeko obusobozi nga bye tuliko oba bye tulowooza si bye baliko. Nolwekyo kati bwe tumala okuluyiwa kolasi tugenda dutereeza tuseeko ebimuli n'emiti. Tugenda gobako okupaakinga kwonna era nsaba abasuubuzi kino bakitegeere. Teri kulanga kulala, emmotoka ezinaasangibwa nga zipaakinze zigenda kuteekebwako ebiki oba cramp tuziyita tutya mu Luganda. Zigenda kubeera cramped. Kitegeeza nti tulina obuvunaanyizibwa okulaba nga abo abakolerako obusuubuzi banoonya wa gye bakola ki, oba bwe tubanga tufunyeyo ng'era emmotoka bajja zitwalayo abatikkula bamanye na buli kimu. Sigenda kuddamu kukkiriza bantu kutundira mu kkubo wano. Anji bagenda nakati tuli balonzi bo, obululu bwabwe mbwagala nnyo naye mbwagala nga bw'amateeka. Ye Engineer Mwesigwa wamu n'abalala abali ku ddimu ly'okukola oluguudo luno bayogedde ku tekinologiya akozeseddwa era nga lwakubaako n'ebitaala. Kola cover drainage, waggulu wa cover drainage tugenda teekako paved walkways. Tetusuubira era tetusaba banna Wakiso tetugenda kwewala nnyo kye tuyita street parking wano. Bagamba nti wakubaawo n'enkola ennuŋŋamu ku ky'okuteeka ebipande ku luguudo luno lusobole okuba nga lulabika bulungi. A monument befitting ourselves. And it should be well made. That garden is there. I had put some field. We had wanted to. Wabula balabudde abasuubuzi abakolera okumpi n'oluguudo luno okwewala okumansa kasasiro kuba kyonoona enguudo kw'ossa n'okuzibikira emyala nga baakutuula n'abasuubuzi b'amaduuka wamu n'ab'ebimotoka ebinene okulaba nga babagawo enkola ennuŋŋamu eneeyamba okukuuma oluguudo luno nga lulungi. Buli w'osuula kasasiro mu mwala drainage egenda kuziba, amazzi bwe gajja gagenda kulo egayita definitely gadde ku ngulu bali for money ku kintu kyaffe gye tutaddewo wano tuba tukyonoonye. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV Agaleero.